Wulira, Kabata, oba osula mu boys quarter ne maama wo ne famire yo, nga mukyala wo ayisiŋŋanya ne maama wo, teri kisinga stress bwetyo. Otegeera yensonga? Kati ate waliwo byenda byempulira nze nempulira ennaku. Otegeera ensonga lwaki mbeerawo ne musaasira, naye nga nsigenda mulumba nnyo omuntu nga wasobya ku mwana, ng'omwana wo bambi yasoba n'afunako problem ku mutwe. Tegeera, mmanyi obulumi bw'oba oyitamu. Balina omwana alina ekizibu ku mutwe. Ya, kati obwo obulumi bw'oyitamu, nsirika ne ŋŋamba ono kamuleke anyumirwemu, kuba essanyu alifuna eno ng'avuma banne, alifuna ng'amanyiira, alifuna nga ng'ali mu kwesudiya. Kati nkuleka n'ensirika ne ŋŋamba kankuleke weeyagale, naye bwona bw'okisussa, bingi nnyo bye tusoovaayo ne twogera ne tukusumbuwa ne tukustressinga, oyedde ng'olina stress waakumala. Okitegeera? Kati boyi wange, nze siri stressed, kuba omanyi nze ndi musajja mupambanyi, siba nkona manager from day one nga tutandika ebidongo. Okimanyi nze nakuba tonnakuba. Tegeera, nze nakuba hit nenfuuka star nga tonnaba. Tegeera, ate nga sirina manager, sirina muntu yenna. Okitegeera? Kati nze sirina stress gyenjagaza. Show yammwe eba yakola bulungi, kyakabi nnyo okukola obulungi, kuba kuba nze nakwaga ye, yes, era yakyasinze, naye namwagaliza. Oli agamba mbu show yannuma nze, ate yasasulako ku show okole show erugogo. Nali simanyi tiwali osasudde ne ku show. Anti nze namusasulira nenteekayo sente zange ne zifa. Tegeera, era nemuleetera deal ne bamuwa 100,000,000, nesiryako wadde ebibiri, neze nali nsasudde Lugogo ne zifa. N'atazikuddiza. Okitegeera? Kati ebyo byonna toddawo ogambe mbu ate mbu ompulira oyina ennugu, owulira obusungu ku nze. Sikuwulirako busungu, nkwagaliza kisima. Mukama akuwanzeeko eddusu. Right now okola bulungi nnyo, olina bookings, otalaaga, okikuba. Okitegeera? Era nze ndi yapo, okimanyi ku mutima sikuyinaako mbwa. Naye abantu abo mwalibadde mwesonyiwa, kuba n'oluyimba olukuba ennyo ku nnyimba zo mwali nabo. Ati lwakabi oluyimba ne music wakabi n'omuyimbi wakabi. Okitegeera? N'omuyimbi wakabi, amanyi nnyo yimba mulungi nnyo. Ensonga lwaki nali ngenda mutegeka erugogo, kuba amanyi nnyo okuyimba. Okitegeera? Naye ebyo byogenda nga otumanyira manyira bikomye. Tegeera, oba olina b'oyagala okuwaana, bakuwaanira eyo, naye tokisussa. Bakola kabampaane. Okitegeera? Tokisussa, kuba mulimu abantu abakubeereddewo, olina okuappreciatinga. Nze nsobola otunula mu Bayibuli nenkola ki, ebintu byenjogera sirimba, siwaayiriza. Nze sisobola kuba musirusiru kuva eri kwogera bintu nga tebikwatagana. Era byenjogera bituufu, temulimu kuvvoola, temulimu kuvuma, kuba oli mukwano gwange. Okitegeera? Twakula naye, twatandika naye. Kati boy, just gwe weebereremu, omanye wookoma, ate ne loss z'aba mikwano gyo tekikusanyusa nnyo ojaguze okyala muno ng'akoze loss. No, tegeera, bino naye seetaaga byogera naye. Mwava mwenna mu bwavu. Otegeera, bino naye saagala byogera kudda wano kwogera bino, kuba siteera kwogera nnyo bintu ebyo. Bwe mba njogera njija abantu tetwanyumya nnyo, balinyumya eki ne Museveni aba alina kumpaayo buwi ssente nange ntereeze future, kuba kati nze emyaka emirala 5 ba 10, kale kaŋŋambe 5, ngenda kuba nkyali mu bidongo bino ng'era nkyayimba. Ah, asha kizibu. Mu myaka 10 ogenda ebidongo bivuddemu ng'okola ki? Nga nkola emirimu emirala, ate mbeere mu competition n'abaana abaana bange be naabanzadde. Nga Kamiliyoni akyagirimu. Buli omu aba ne target ye. Bebe Cool akyagirimu. Anti buli omu aba ne target. Kati nze target yange teri awo. Nze mu bbanga eriddako ngenda kuba nkitadde emyaka 10 okuva nga nzira mu birala, oba naaba nkola ki, Mungu yasinga omumanya, naye Olina ntegeka. Nti wenva mu bidongo nzira mulimu guno. Nja kukola mulimu gwonna, Kabaata. Wandibadde ga nja kugenda suubula, ninayo amaduuka ga sipeeya, ninayo amaduuka ga gundi. Rich da Boss, ogamba otya, Rich da Boss? Ate ntandika okunyumiza bye sitannakola. Bwe binnema nja bikunyumiza nga nkoze. Olina ka bizinesi ke wali otegeseeyo senga olwala nga tosobola kuyimba? Ate nkolerera kulwala? Nze sikolerera kulwala. Ensajja alina ka